Polisi okuve Kampala mukadenge dumirwa kulire bikwekweto mu Kampala Samu Omara egobaganye ne bamalaya mu kisenye mu bisera bya malya g'ebyemisana. Eyodda bagambibwa okuba bamalaya abasoba mu 20 saaka abasajja be babasanze nabo mu buyumba mwe balejeseza. Polisi okukola ekikwekweto kino kiddiridde okutemezebwako abantu b'omu kitundu nga bwe basussizza okwerigomba n'abaana b'amasomero. Okwemulugunya kubadde kuyitiridde mu polisi ng'abazadde beemulugunyiza bamalaya bali wano beetunda omwana wabwe yasinyayo mukaaga asinyayo kuna bajja ne bagula bamalaya kati nga polisi naffe tuzze kulaba nti tutasakwanga. Bamalaya bakira balajja nanga bwe basaba poliisi ebakkirize basooke bambale kyokka nga waliwo n'omu agezezaako okudduka naye ne bamutaayiza ne bamukwata. Omu ku bakwatiddwa yeefudde azirise yadde nga tekitengudde basirikale bamusitudde n'assibwa kabangali ya poliisi naye n'atwalibwa. Bakwatiddwa mbaddemu n'abakyala abakulu era nga kyewuunyisiza nnyo abantu okulaba nga nabo bakwatiddwa mu kikwekweto ky'abamalaaya. Abalala beesibidde mayumba ekiwaliriza poliisi okusamba enzigi okusobola okubajjayo bonna ng'obwedda bavaayo beebisa amaaso. Afando malala gidde basajja be okufuza buli kasiga akagambibwa okubamu bamalaya awatali kutira muntu yenna ku liiso. Open that and that thing and we see. And you see it there. Are people not there? Abantu mu kitundu kino basanyukidde poliisi okukola ekikwekweto nga bagamba nti kigenda kubataasa nga n'abamu obwedda be balaga poliisi wo abagambibwa okuba bamalaya we beekwese so ng'abalala bakukolomye kuba be bakutte babadde babawonye ennyota y'omukwano. Kati olumaliriza nga banzibako emitwalo gyange 10 nze kennyini. Bano bamalaya? Erolumu yennyini omutegeera omukukubaafaanekyakbeewo ng'ali obulungi aye omuntu omugamye bubi eriyo abalina ebizibu byabwe aziramu kazi wakka alina yamagano yaawonera awo ekizibu kye eno operation yabamalaya eno naye tetujja kukikoma kati oba nga twasobola kubangula walk to work. Obugwenyufu tusobolera ddala kumalawo obugwenyufu mu Kampala betukute bagenda mukoni mutereka. Abubatusa yakusakidde eggulire lino Crop Kede TV1. Tabia gari.